katukiggale nakyala agamba nti bambi kyoyogera nkiwulira naye nze nja kulinda naye buli baddi obaddi waakiri okufa nga sizeeyo kufumbirwa naye nga nkulinze mukulu n'amugamba nedda bw'owulira nga ogumiikiriza okwoyo noonya omusajja omulungi omuntu mulamu alina okwagala oneerabire oba olina kunzigyawo bujja kisingako okubeerawo ate omwana akujjukize nga omusajja oli eyakwagala ennyo okufiirawo yeewaayo kwegamba kkiriza nze we ndiba nvuddewo ofuna omuntu omulala ekiro bwe kityo ne kirabika okuba nti wekitambudde naye nga nakyala akirinamu essaala emu yokka waakiri mukama katonda amusaasire abe nga omusajja ono amufunyemu omusika bigenda okwetoloola baali batakomyewo luvannyuma lw'emyezi nga giigyo ng'alaba waliwo kyalirabirako ng'ekijjukizo nti eyankolera ebingi eyanjagala nga sinnamwagala eyafiirwa byonna ku lwange eyeewaayo n'akola byonna musajja atuuse n'okukola musajja abalabye batera okugamba bakyala baabwe mukazi mumbadde kyomberedde siina sente oyagala nsi ye wolofu teyabuuzizza ebyo yagenze bugenzi nabba yagenda nabba golodi w'abajapaani kyemulabanga ekizibu ye kyakolera ddala nagambeta siina sente onesibyeko nesibyeko oyagala nzibe yagenda nabba munaye maama taata jajja bulijjo ndowooza ndi mugumu era nabadde mmanyi ŋŋumye okuleka omusajja ono akole by'ateeka okukola by'ayagala naye amazima munnange ebiseera gye bikoma okukendeera gye nkoma okutegeera n'okukakasiza ddala eddala omusajja ono sisobola muleka naye ate siina kyakkola mpulira binsobedde si lwakuba nti agenda obutadda naye olw'okuba munnange njagala abeerewo kati kwe kwefuula ng'omugumu neneefuula nga gwe kitalumye munnange aleme kumanya nti ntidde era saagala agende ge mazima munnange mami daddi ne jjajja kyenva nkusaba taata jjajja ne maama maama n'amuyita nnyo n'amuddiŋŋana nnyo bamusabire waali afunne obugumu nsobole okweka okutya kwange feelings okwagala okw'amaanyi kwe nnina eri omusajja ono kasaagala agende omujasi ye n'agenda ku lutalo eyeetaaga kumutaka nti otidde nti weeraliikiridde era munyambe mu ngeri yonna otaasa akomewo nga mulamu ovanga ne ku musajja guwakuba essasi ku mutima n'asigala ng'agamba eyankubye gwe njagala ate si mu ngeri yakwesasuza naye era laavu ng'ate yeekubisiza namu emirundi gyonna gwe bantu gye bali abaagala bannaabwe banyimuuza wa elaavu siya era eyo ya mufirimu wa olabikago wato kambirike sijja kutabula bantu tulaba nsonga zino kumakya mukulu ng'afuna ekijjulo ekisembayo kyala yamufumbidde ggi bw'atyo n'alisusa bulungi nnyo tayagala mutunula maaso kuba yasituse ekiro n'adda ku bbali eri n'agakaaba ng'alowooza ye tamulaba naye nga yamulabye n'amuwulira byonna bye yayogedde kanaye gye keredde ku makya atayagala mutunula mu maaso ate ggirye bulungi nnyo lisooka n'alimiringusa n'eryokubiri n'alitwalaganya lyako luno lwe lumu
eri gy'alumba muganda wange yeeyakkiriza era ng'agamba nti ensobi zaakoze nnyingi ku nsi kuno. Bangi abeewaddeyo ku lulwe, bangi abaluusinze obulamu bwabwe n'ebyabwe olw'okuba ye. Naye bw'akola kino n'afa ate ku lw'abalala bonna abanga asasudde ebbanja. Bw'ate omuntu afudde ku lulwo ddala gw'oli musasula ki? Kale agamba kanwanirire obulamu bw'abasigadde abangi. I haven't told you my 3 lies. Leero mbadde ngenze nga sinakulimba birimbo byange ebisatu. I really want to take this risk. Nayagala dde okutwala risiki eno okwewaayo. Because I want to leave you. Olw'okuba njagala kuviira mukazi gwe. Ekyo kimu ekirimbo kimu. Because I don't love you. Olw'okuba sikwagala mukulu komaawo. Kuba twateeseza ne tubalamu okusinziira mu kibalo ky'akatabo kali simanyi omuntu ku myaka 88 abalimbye simanyi emitwalo emeka, emirundi simanyi emitwalo emeka mu emeka, 8 kanaana. Kaakati awo n'obalamu nga buli mwaka emirundi 10,000 buli lunaku bye birimbo 3 You must come back unharmed. Sebo, olina okudda. And tell me your 3 lies every day. Okonimbe ng'ebirimbo bye 3 buli lunaku. All the way till you're 88. Paka lw'oliweza emyaka gye 88. 88. Era olimba ebirimbo emitwalo 88. Tutegeeraga. I promise you. Kale nkusuubiza. When you're done, Sebo, find me in the town's ancestral temple. onooba okomyewo ojja kunsanga eri mu Let's pray to God together. nga nsaba. Nga kiringa onooyagala omukyala naga munne. Thank him. Nsanga mu kyaki ojja kunsangayo nga nsaba. Ekyo ojja kunsinkana tutandike bupya obulamu. And then Nja kubaayo. we'll be together forever. Era awo tujja kutandikira obulamu obw'olubeerera. Nga teri muntu yenna kwawukana na munne. Owulidde ssebo? Genda naye nze ngenze kusaba. Ojja kunsangayo wali mu kyaki nga nfukamidde nsaba. Era bw'otuuka awo neegatteko tusabe ffenna twebaze Katonda olw'obulamu bwo ng'okomyewo oli mulamu. Simanyi owulira obumalirivu, wulira okukkiriza. Naye nga mutima gwe yatiddidde. Naye agamba wakati mu byonna waliwo omuyinza wa buli kantu. Ekyo nno kikulu. Osanga omuntu ng'akyogera naye ng'ate takyekakasa nti omuyinza wa buli kantu yaani ye Katonda. Ate nakino akiyinza ekyo kyo takisobola. Naye ate muyinza wa buli kantu kati kikyoba owakanya kikyoba okkiriza. Ogambye muyinza wa buli kantu. You in the temple. Ate wabaawo ekijja n'ogamba ekyo kyo You have to come back. nga bwe nkugambye ssebo. Ojja kunsangayo eri nga nkulinze. Ojja kunsanga gye ndi nsaba. Nga nfukamidde. Neebaza Katonda olw'okuzza ng'oli mulamu. Ate ekyo n'awulira. Mugumu naye yawulira ng'ate ekyo. Tuufu kimu. Gumya ng'omusajja ne yeekuŋŋaanya awo. Ya. Naye ng'envaawo gy'avaaga ndi kooti nakuviira ggwe. Olabika ng'erabidde gye ndaga. Kirabika gye ndaga olinga erabiddeyo. N'amutunuulira ng'agenda. Naye nga muli agamba Mukama Katonda. Leka luno luleme okuba nti lwe lusembayo okulaba ku musajja wange azeesibye. If it's not necessary. Azeesibye naye bulazo. Kino tewali kikoze. Ndeka kyawedde. Kalulu kakutte nze kewabbye. Nnaku zino obululu butambulirwa mu kubbibwa. Muze gw'okubba obululu gwava dda. Sajja yabbye akalulu. When you're back, let's go eat fried buns. Era kyeyune buli kaseera akamulangira. Alabira ddala nga mu butuufu. Naye bulazo gwe. Kiki? Bwe ndiba sikomyewo. Ng'olitwala famire mu maaso, ekikago olikitwala mu maaso. Nze kankoleko bye nsobola. Kaakati bonna ku mission bagenda. Newankubadde ono yagenda awookya. Olutalo luba lutalo. Let's go. Kale ffenna tugende. Ekyo. Ne banywamu awamu. Era bwe bamala. Ebibya ne babyasa ng'akabonero akalaga nti bo kati
okudda n'obutadda todda okukaaba essowaani y'omwana wange y'omwami wange simanyi bba wange mwe yaliiranga kale bannange taata katumwa essowaani alese agyasizza ekikopo alese akyasizza todda okuwoza ate kitegeeza yakkiriza agenza olulwe luwedde ebisigadde mubanje akati sitoni Let's go get ready. baana mugire twetegeke ekigenda okuddako mukitegedde embeera yeeyo baasi negatulika musajja bomu ayingiddewo wena tandikira ku bano eyamugambye tugenda naye si kutaasa omukazi daba abakugu be bano abatabula obutwa baasoma bali batabula butwa butta bantu akati sebo eri katukyankalanyeyo bwe tuti abasibe abange abasibe bo bavuddeyo kitegeeza ki The man who saved you. omusajja abataasiza alwa Alive. They're still in there. bali eyo munda waayi mutuleke ffe tuwonye bo be bamanyi naye nga bali eyo munda abataasiza bategedde bamuleseeyo ekiddako akati obuzibu bujja sitoni agenda okulaba wolofu n'amwekengera sebo Come out now. bayi kyenkini oluwa vaayo nkulabe Forgive me. sebo mukulu nsonyiwaamu wange sitoni era katonda wattu sajja temundu n'aziteeka ku ttaka n'azisuula eri sitoni ate tafuuse sitoni neera kitegeeza ki kino tuwummulamu katono kankomewo kiri wano sitoni A deal's a deal. diiru eba diiru You mean Chunhua now? waŋŋambye bwe ndeeta ono ng'ompa kyonihwani wange Mr. Bai. bane Mr. Bai nedda musindike wano Let's buy. musindike wano Mr. Bai. aba tannamugamba ye n'atambulirawo Mr. Bai nedda tojjayo eno n'ogusajja kugenda kuwamba kumbajja mumalirivu yasayininze yalaamye n'akalulu yabbye kabbe oyo mubbi wa akalulu gwe Let them go. nakunoonya obwedda mukazi wange mumpe mukazi wange Release her. mumute Mr. Bai. Mr. Bai weewaddeyo tofaayo genda kikazi kyattu kiraba nga kyokukiwamba waakiri kisigalayo naye Bai ne batamu kikyokoze sitoni nawe olimba Mr. Bai waffe Stone, kaakati mukulu sitoni I have to thank you nina okwebaza for bringing Bai Jinqing here olw'okuleeta wolofu ono this way. weebale nnyo I'll be able to kill you all at once. kati kinyambye mwenna okubattira awamu siri wala That means you let go of Bai Jinqing too. kaakati n'oyo mute muveeko mangu oba olowooza nsaaga muveeko oba olowooza nsaaga kumbe ne sitoni jjukira ekifo kye balimu The whole place to pieces. koogaana okutta omusajja oyo This is me and Songban. owange Business. kino kiri kati wange na mujapaani ono biveemu I have bumps on me too. nange olwedde nina bomu Leave this to me. bindekere Take Chunhua away immediately. jyawo mukazi wo mugende Mr. Bai, sewa Mr. Bai I know you risked your life nkimanyi to help me save Chunhua, wawaddeyo obulamu bwo okutaasa but I nze can't possibly ne kyoniwani naye allow you to die ahead of me. siyinza kukkiriza gwe n'onsooka okufa ku bintu bye nkoze I'd already taken a lot of bullets. nze gw'olaba mpise mu bizibu bingi n'olw'ensonga eyo I'm more than munnange ready to die. ndi mwetegefu nnyo okufa
tosobola kunsooka musajja gwe Stone. Leave right now. Kugambe va wano ogende. Right now. Va wano ogende. That's an order. Kiragiro order ng'agiwulira n'apinga order ya wolofu. Nkujeemedde taata. Va wano ogende. You're all lunatics. Kale mwenna muli balalo. Mwesiba mutya bomu ne muzireeta wano mu kifo ekirimu gaasi. Magezi kubaamu abawutta bano. Bano baabwa. Stone ayambadde. Wolf azirina. Yeah. Nedje. Gwe. Catch him. Oyo mumukwate ne. Oh, don't shoot. Temukube esasi. Ezo bomu. Stone. Ono ye. Amanyi wa waagafulumiza. Stone. Yamanyi. Wolof. Yamanyi waaga. Banange. Blow up the factory. Nzizeeko osaanawo na factory. Ye Stone kyalayira. Naze kufa nammwe ne factory. You hear me? Japaani yasi abakye kalakasa. Gas and kill all. Kati webituuse mwe kambateere gaasi abajjewo bujja. Kuba mulabika tojja musumulula. Tojja. Mukazi wattu kyoniwa sajja kakutte nfa naawe mu Japaani gwe n'agijjayo. Stone wabaaki lwaki totegeera akavubuka gwe ajjayo pisto gwe kamubaludde esasi mu kifuba mu Japan. Help me. Mama munyambe. Someone help me. Munyambe bano balalu. If anything happens to me. Ekintu kyonna ne kimala kintuukako gwe Stone gw'ojja kulaba ngenda kukolimira paka. Stone wange. Mukwange. Blow up the factory. Yangu osaanyewo factory. Goodbye. Bwatula bomu eno oba tufa tufe. Someone help me. Tokkiriza Mr. Bai kufa. Fenna we tufa. Ye n'asigala nga mulamu ajja kutaasa eggwanga lino. Bambi. Sean. Bw'alaba Stone ng'omutima gwe gubadde gukyuse n'ategeera nti yakola ensobi. Over here. N'alabira ddala nga kyamulagira ky'ateekwa okukola. Laba Sean waawe. Omujapani. Sean wa. Oh. Hey. Brother wange. Mr. Chang, you can't go. Brother wange. Brother. Mr. Chang, let's go. Togendayo guma omusajja akalulu kamukutte. Muleke nammwe nga kamukutte wa. Akalulu yabba kambe. Let's go. Mr. Bai. Mbi akalulu kange. Hurry. Let's go. Let's go. Let's go. Akalulu yabba. Ate atyo bagamba nti yakabbye ati. Byayogera tebabitegeera. Akalulu kaani kange omusajja oyo. Kale byebiti ebyo. Mugende nammwe mumuggyeyo bambi. Ng'ekifo kyonna balaba kifuuse muyonga tebasobola na kulinnyayo. Ye yasazeewo genda mu kifo we banaamusanga eyatuuse dda. Nagambye yamugambye kiringa omukyala wanagamba nga musabi nagamba nti nsanga ojja kunsanga mu kyaki nga nkulinze. Olunaku luba luziba. N'awulira era n'alaba ekisiikirize. Ogenda ogira ati kano ke yamulekedde blazo. Ebintu we bigira tuusize obubaka. Obubaka butuuse.
ntuusiza obubaka. Obubaka butuuse. I believe Nange. this is yours. Byebyo. Nkwebaza nnyo gwe ntambula naawe buli lunaku n'ompuliriza eddoboozi lino n'otalikoowa. Munnaye mukwano weebale nnyo, weebale kunyumirwa ng'ate bw'oyiga. Era ne neebaza ne Mukama Katonda oyo ampa omukka ogw'obulamu munnange ne nsobola okutuusaako ebintu nga bino buli lunaku, week in week out. Naye yansuubiza nti ajja kudda. Yansuubiza nti ajja kudda. Bannange omusajja oyo abadde mulimba paka lwafudde. Yansuubiza nti alikomawo. Kati era nnimbye takomyewo. Alimba nnyo alimba. Nedda. Who said I lied to you? Ani agambye nti nakulimba? Ani oyo? Wazimu? Nga yenze kennyini. Nze wolofu nze. Akomyewo. Naye nga yasimattusa atya. Uno mulamu tteke. Jjukira yagenze yeesibye ebbomu ng'asazeewo kulufiiramu. Yagenze nga suicide bomba. Bomuzi bw'atuse n'amasasi awoneddewa. Weetegereze. Uno. It was Stone who saved me. Abadde Stone yantaasisa. Kaakati mu kubwatuka kw'amasasi, Stone yakitegedde nga Wolof ayambadde bombu eyavudde azidifusing nga n'azisala. Kati bina bigenze okubaawo, ye Wolof alowooza naye ali mu bombu agenda okubaako kyagattako nga tekikyasoboka. Bomu ze nga zaakonye dda. Fashed himself for me. Munnange, Stone yeewaddeyo ku lwange, ne Chowaani beewaddeyo munnange ku lwange. Stone oluvannyuma lw'okitegeera nti wakati mu byonna yali agoba mpewo bya bwereere. Ky'ova olaba ensobi eba nsobi. Kyonna kye kiri obanga olina obusobozi obugiziyiza obutagikola, weewalanga nnyo okusalawo mu busungu, oyinza okukola ebitajja. Stone bw'atyo bw'agenze nga byakoze bitwaliddemu basaalumanya bangi nga mukwano gwe Shugwan, omwagala we Chowaani, naye kennyini n'alugulamu obulamu kitalo. Agamba nti bwe kityo bwe kiggweredde wakati mu maziga n'essanyu n'ennaku. We may have started out from the wrong place. Naye newankubadde twatandikira wakyamu, What I've gained kyenfunyemu is real and everlasting. kya ddala ate nga kiri everlasting. Twolekera embaga abange. Dear Jingshin, Omukwano it's our wedding day. era wedding day yaffe yembaga buli lunaku ebadde eyimirirawo n'ebeerawo n'etusazibwamu, ate omugole omu n'alabikako omulala n'atajja, bwe bityo. You said it yourself. Gwe waŋŋamba A wolf chooses nti Wolofu only one omuseke companion in life. guba n'omubeezi omu, After choosing, era oluvannyuma lw'omufuna he will stay forever by her side. tegukyusa paka lasiti oli ne bwafa omusege gwo gusigalyawo ne gumanya nti owange yafa. Egyo gy'emisege. Kasitoolaako omukyalo ono ye yakamugamba ng'akajja ku nsolo zennyini ze muyita emisege. Egyo egifaanana ng'embwa, emikambwe egyo. Munnange emikambwe naye kituuka ate ku nsonga y'obufumbo kw'ey'omukwano bigikwata mu ngeri ndala nnyo bwetyo bweri. Ebisolo nno bingi ebyeyisa bityo, n'ebinyonyi bingi ebitera okweyisawo ebityo. Lisiti n'alibadde ngibasomera. Ebinyonyi bingi n'ebisolo bingi, naye waliwo ekisolo ekimu kyo tukyakikolako sitadde embeera yakyo mu mukwano ekyatubuzaabuza, kyekisolo kye bayita omuntu. Ekisolo ekyo tekitegerekeka mu by'omukwano kubanga waliwo abalimu gurupu emu egamba ffe baatugamba omu era bw'amufuna ate ogenda okulaba atandise okumagamaga, kwe bateeka n'engero mbw'ate simanyi eyeetise tebamugaana kulengeza. Bwe bityo ebitambulira awo, ate gy'osanga n'abalala nga bo bagamba gurupu endala ng'egamba nti ffe baatugamba banna.
ate bw'amala obafuna abana togenda okulira atandise naye okunyumya ebyantanantana aye nabadde mashaliki munnange nebijja biti ate magalibi nagenza otuukayo akali munnaye nembanga munenga nange nina okuyiiyayiiyawaawo ogaa mukama katonda kale ekisolo ekyo kye bayita omuntu tukyakisitandinga ebisigaddewo tunaababuulira wayita emyaka munnange tugenda okulengera Wolof ali waggulu ku balcony side eno. Let's go see the fish, okay? Uh-oh. No. Then let's go find Daddy. Okitegedde bwe batyo munnange Yanshin ne Wolf nga balina ezzadde okitegera lya mwana muwala bwe tubadde ne Lady Liar nkwebaza okuva gye twatandikidde tutandise noono mpola mpola katubeeko abatonotono be twetegereza tumanye kye bali mu bulamu owa bulijjo yakuweereza nga Dushan oba omufere we Shanghai bw'atyo wadde akuweereza ng'anyiiziza bangi n'atyankalanya bangi n'endowooza wakati mu byonna ensobi ze tulina bingi bye tumuyigiddeko ye Young Rong original names Young Rong yazaalibwa Juni nga 3 1981 gy'emyaka 40 years mu kaalo wali akayitibwa Bayoshani mu Yunaani awono n'azaalibwa omulimu gwenyumiririza era gwakolera ddala actress yes muzanyi wa movie yanga bw'omulabye era ng'ebintu bino yabikugukamu teyamala gabigwa mbugwi yabikuguka wali mu Shanghai Theatre Academy bwe yamala obinyonyoka n'abitegera bulungi empapula nazo n'azifuna baasi n'alumba ekisaawe era ng'abadde active okuva mu 1997 kuva mu 97 paka nakati akyakwakalabya alina movies single movies 5 ze yakazanya saako ne TV series soaps nga Lady Liar bw'ogirabye 46 ana mu mukaaga ekintu akikutte bulungi nnyo ana mu mukaaga 46 kale munnange oba waakalaba keno yokka olina n'endala ziwamulamu ndowooza nga tonaba mwetegereza n'endala tujja kuba tuzikuleetera wano tulabire ddala ebintu bye awards ze yakawangula si nnyingi akafuna yemu yokka n'endowooza n'endala zikyajja kubanga era akyali mulamu akyakuweereza ye Young Long original names akuweereza nga Dushan omufere we Shanghai Juni nga 3 1981 emyaka 4 wali mu kaala akayitibwa Bayoshani mu Yunaani okay kyekyo ndowooza ono abadde mukwano gw'abangi mu ngeri mu b'endala newankubadde wabaddewo ate abagamba atuviire ku mukazi bikoze bitya awunzise munnange omukazi amulese ekintu bwe kityo bwe kitambudde ku sayidi eyo akuweereza nga Cheng Jiweng naye obuteeruma lulimi ffe wano tubadde tumweyitira kyeyune ensonga ne tuzikwasaganya mangu ye Tony Young original names Tony Young yazaalibwa 3 August 1982 gy'emyaka 39 wali mu katawuni akayitibwa Taipei akono nga kasiŋŋanibwa Taiwan yes mwana mu Taiwan era nga badde active okuva mu mwaka gwa 2000 paka nakati awards zo awangudde ziwerako ez'omulembe nga waliwo esinga okuzitowa ennyo eyitibwa Golden Horse Awards munnange ezo zo abadde nga aziwangula era erimu yagiwangula nga Best New Performer ng'akikwasaganya mu ngeri mu eb'endala musajja alabika bulungi nnyo asanyusa amaaso g'abalabi bangi era nno kino kimuleetedde okulabika nti abeera wattutumu nnyo kubanga era ali talented ate era ebintu abikwasaganya mu ngeri nnyingi mukyo alabiseeko mu movies single movies 33 n'alabikako mu soaps ngeno Lady Liar 26 saako ne music videos abakola ennyimba aleka video eno nayo gibeeremu ezo nazo ziringa 18 kale n'olw'ensonga eyo bw'atyo bwatambuza obulamu Tony Young love life ye ekyaliko akabuuzi akyanoonya akyetegereza naye nga ye Tony Young myaka 39 akuweereza nga kyeyune muganda wa Wolf kale
olwakadde okuba nti kantwalaganya ne bannange baagala kola katweyongereyo nate tutuuka ku mwana mulenzi ono akwereza nga wolf oba biking king musege amanyiddwa nga hawik lauhoiwaye original names hawik lauhoiwaye okay bwati bwakola emirimu gye era nga ebiseera byebisinga actor ate ng'era muyimbi so ng'era ate era producer kuva mu 1993 kasita yamala obbikuguka wali mu Rayson University buterevu n'abitandikako n'abikwasaganya mu mpolampola yalina studio gye yali akoleramu awo endala n'agivaako n'akola ebibye studio ye kati eyiye kuweyitibwa Hawikilaw studio mwakwasaganyiza emirimu gyonna yes azaalibwa 13 October 1974 gy'emyaka 47 wali mu Hong Kong edda gye bayitanga British Hong Kong mujjukira ebiseera ebyo engeri gye yalimu enkayana abachina bajagala n'abangereza bajagala naye nga balina endagaano mu buwandiike nti omwaka we gutuukanga ogwa 97 ako kazinga kaffe k'abachina kakwate okatuddize kale neva mu kya British Hong Kong kati eyitibwa gundi ya China. Ababigoberera politics ali ew'amaanyi nnyo aba Hong Kong bagamba nedda tulinse yeetongodde bwe bityo naye nga ye mwana mulenzi kyekizinga kwazaalibwa ekyo Hong Kong obudde obwo kyayitibwa nga British Hong Kong. Love life ye yawasako ku mukyala gwe bayita Yangami mwaka gwa 2014 ne bawukana mu 2018 nga bafunyeyo doota ayitibwa Naomi Lau ye muwala we ye mwana gwalina mbulamu yakazanya single movies 7 ate nga TV soaps oba series nga wolabye eno Lady Liar alina 5 awards n'abanga nazo akonodde eziwera alinayo 3 ye mwana mulenzi yakwereza nga wolf naye nga amanya g'amatuufu ye Hawik Lauhoiwaye oba Hawikilaw 1993 n'atandika ebintu by'okuzanya movie ng'amaze okuguka wali mu Rayson University bw'atyo n'azaalibwa 13 October 1974 gy'emyaka 47 obulamu bwe butyo bwe butambula obwa wolf akwereza nga biking king oba wolf mu Lady and Liar. Katumalirize ne junction tumujjukirako ne mu Take Love Back ng'akwereza mu ngeri ey'enjawulo naye ng'amanya g'amatuufu munnange ye Tiffany Tanga original names ye Tiffany Tanga oba yazaalibwa ye Tangiyani naye ng'akulawo yagenda akyusamuko kumanya afumbiddwawo n'ebirala bwe bityo omulimu gwe n'omukulu ogusingayo mu byonna actress ng'eraboza omulaba ate ng'era muyimbi nakinkwawedde emirimu ng'ebintu nno bino tagwamu bigwe yabikugukamu okuva ali mu Central Academy of Drama eyo gye yava n'amanya nti kati nja bisobola bw'atyo n'abikwasaganya okuva mu mwaka gwa 2003 mpaka na kati mukyala no mufumbo alina omwami gwe bayita Lojim yebaawe gwe bafumbiriganya naye mu mwaka gwa 2018 mbaga yali y'amaanyi nnyo yambala ekiteeteeyi ekiva kuno mpaka eri gye bakuzaala kyali kyakabi nnyo ddala era bw'atyo balina n'omwana w'obuwala omu azaalibwa 6 December 1983 gy'emyaka 38 wali mu Shanghai China mu kibuga ekyo ffenna abasinga obungi kyetutegeera obulungi era mwe bazanyidde nnyo kamuvi kano ka Lady and Liar ekibuga ekyo Shanghai. Kale munnange okitegeera butegeezi nti Siteboni awedde emirimu Siteboni nnyo 6 December 1983 gy'emyaka 38 Tiffany oba junction munnange gy'alina alina movies eziwererako ddala 50. Kale no munnange ekintu kyo akikwasaganyiza alina movie ezisukubera ddala 50 ne soaps eziwererako ddala ziri eyo mu 6 naye nga wakati mu byonna awards yakawangula awards 40 mu categories ez'enjawulo 40 awards
Janshin tatudde olabire ddala nga bano bonna abakubi wolofu alina 3 munnaffe kyeyuna alina 1 naye bonna akulaga nti ye alina watisa 40. Kitegeeza ekintu kino munnange akikwasaganya bulungi nnyo mukyala mufumbo nga bwe nkugambye era nga ye n'omwami gwe bafumbiriganyo naye mwaka gwa 2018 balinayo omwana omu ow'obuwala dota waali nnyo olw'ensonga eyo oyo Janshin. Wabula nga bonna nga tubalabye ekintu kimu ky'osobola bategeerako gwe wena ayagala ebintu bino ebyakatemba ebyokuzannya abaana abato baartist mwenna upcoming tukisudde nga bonna okuva ku gennatandikiddeko kaakati ono omufere we Shanghai Yanglong tukisudde nga yakugukira mu Shanghai Theatre Academy ekitegeeza yabyagala ate n'abisoma kale naawe genda obisome. Yes, omulala gwe tuzudde era naye wuuno yakugukira mu Rayson University oyo no ye Wolf kitegeeza yabyagala n'abyenyumirizamu ate n'agenda n'abisoma. Janshin naye yasomera mu Central Academy of Drama kitegeeza yabyagala ate era n'abisoma. Naawe mukwana abyagala kusaba oba ofunye omukisa okusoma ebintu ng'ebyo bikwasaganye bisome obitegeere nga bulijjo yewe main man meya Naziko Town Council VGMK Kisulenze kugamba nti tovaawo ne bannange kabakongereyo maaso n'ekiddako. Stay tuned, stay blessed, sha